ebyokuteeka ko Robert Kyagulanyi Bobi Wine travel ban birabika byono nekedde ddala yebuvuddeko Robert Mao era gumumanya obulungi Honorable Betty Bakireke gwe yatuma pumpkin nti munda yero kungulu green yavayo bwatyo n'alambika era n'agamba nti Robert Kyagulanyi Bobi Wine y'omu kubaleetedde Uganda okulabika nti efiirwa obuyambi obw'enjawulo bwe baddefuna okuva ku mawanga ag'e Bulaaya. Teyakoma okwo bwatyo yagamba nti ayagala gavumenti etekewe ekkomo ku ntambula ye ey'okufuluma okugenda mu mawanga g'e Bulaaya oboolyawo ye kye yayita okulabika nti yeyongera okunamya eggwanga lya Uganda n'ebyo ebikolobero ebikolebwa gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Abange, olunaku olwaleero ebigambo ebyo mbirabyekeera nga birina we biyitiŋŋana era nga waliwo enteekateeka namutaayika gye bali mu kuleyinga okulabika nti buli lutambula oba olugendo lwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine baluteekako ekkomo. Wano ngenda okutandikira olunaku olwaleero. Baganda bange yonna gye mutuwulirira mwebala okubeera nga nate mwekuumidde ku mukutu ogabaye baloyo abampeeredde obulamu ne mutuuka olunaku olwaleero nga mukyatemya bukofu abafiiriddwako abammwe Omukama Katonda abatuwera ekiwummulo ekyemirembe. Emirundi mingi teri muntu adduka nga tewali kimugoba. Wabula buli w'olaba omuntu yenna ng'adduka nga tewali kimugoba manya ye kennyini mu ntobo y'ebigere bye mulimu kyalinnyeeko. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa olwaleero eggwanga lirabika limuvudde mu mikono era limulemeredde. Yerabira ekintu kimu nti mu myaka gina 40 Mukama Katonda gy'amuwadde nti ne bwe yali atonda yatondera mu biro. Olwaleero ebiro bya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa biweddeko. Nti ne bwafukamira ddamu ne bwanaabiibya agakira ekyalo oba agetoloola ekyalo takyayina ebiro bye biweddeko. Kekadde Mukama Katonda ke yamutegekera kayina okubeera nga afuga eggwanga lya Uganda naye yeerabira nti buli w'oyingira obulira ekiro n'oteebikka kiba kibinnyera kiba kya nnaku okujjukira okwebikka nga bukedde nti byonna olwaleero Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa byali mu kuyitamu n'okwagala okukorekitinga yayina okubikolera mu budde buli ng'akyayina akadde akamala yayina okubikolera mu budde buli ng'akyali mu biro bye. Olwaleero byaggwako emyaka 40 bwe tuba nga tukyatambulira mwene embeera ey'okwagala okuyambibwa obuyambibwa bwe tuba nga tukyatambulira mu myaka gina 40 Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa gy'akulembedde nga we yajjira ye yali ayamba eggwanga lya Dubai ye yali ayamba UAE olwaleero nga baganda baffe gye batambula okugenda okunoonya ekigulira magala eddiba mu UAE gye batambula okugenda okunoonya emirimu naye nga mu budde buli nga yaakajja ffe twali tuyamba UAE emyaka 40 okyayagala kwewola. Nababuulidde nti ayagala kwewola ku manerenda wane Kenya 1.9 trillion naye nga ebyaddala abamanyi ebituufu mukimanyi nti ye kennyini yayagala okuwola gavumenti naye nga yeefuula nti ayagala kwewolera mu kampuni eyo anoonya wabbira abantu. Leero we tuwogerera bw'olemwa okudduka akafubutuko mu buvubuka bwo olindirira kudduka mu bukadde. Olwaleero Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kyali mukola kibayita n'okuttunka oba okulwanagana n'enteekateeka ya Mungu nti byonna ebiriwo olwaleero bubonero obukulaga nti obudde bwe buweddeko obulumbaganya obukolebwa abakwata mmundu
mu bitundu ebyenjawulo okwetoloola eggwanga bubonero obulaga nti mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa obudde bwe buweddeko. Ebigambo ebimufuluma mu kamwa nti ateekateeka okuteekako Bobi Wine travel ban obutaddamu kutambula mbu yeeyongera okwoleka obubi obwa leadership ye mu mawanga g'e Bulaaya, ate nga mawanga g'e Bulaaya ge gamufujjirira. Njagala okubeera nga mugamba nti mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa, buli ekiyina entandikwa kiyina enkomerero. N'abiibi obulungi ava mu ddiiro, gwe ddiiro oteekateeka okuva mu ddiiro. Nga mugina emyaka over 35 olemereddwa okukoleramu ebirungi, gwe gamba olindirira gina emyaka emirala etaano gy'oyagala gy'ogenda okukoleramu ebikulemya emyaka egy'emabega. Owaayi mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa ne mutabani wo, kubanga nkitwala nti omwana omubi avumaganya nnyina. Ekyokubiri, gufiira ku mugumba. Naye ebikolobero byonna ebikolebwa mu gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa, believe me, n'omwana we byakola. Emirundi mingi nnyo bakitaffe bye baakolanga baatutendekanga emirimu. Olwaleero mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa yatendeka mutabani we kutemula na kutta kutirimbula. Kyova olaba ng'era yayingira Amajje mu kifo ky'okugakoleramu ebirungi afubye okulabika nti atta abantu. 18-19 November oda yava wa taata omwana n'agiteeka mu nkola. Kakati bwe ntunuulira ebintu bino byonna byonna ebiriwo nti Bobi Wine tugenda muteekako travel ban kubanga bwagenda e Bulaaya, ayogera nti fetuli batemu, fetuli balyake, fetuli babbi, twonoona, tudiibuuda, twefaako fekanga famire, wawa ayogedde ekibi. Nga wano mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa y'omu yavaayo n'ayogerera amafuta g'eggwanga n'agamba my oil. Oluvannyuma lw'omutuulamu nga bamuli bubi bamumuye obuyambi obugenda omuyambako pipeline eno okutambula, n'alyoka agamba nti lwaki Abamerika n'Abangereza muyingirira nnyo ebyaffe ng'Abannayuganda? We are an independent nation, abeetaaga okweyimirira. Ng'olwo nno kimutuddemu, we yafuulira my oil our oil. Byebyo ebibi Bobi Wine byayogera e Bulaaya ne bamma mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa obuyambi. Obutakola nguudo, okutulugunya okuwamba abantu, bye byagala okuleetera nno munnange Bobi Wine okuteekebwako envumbo obutadda mu mawanga g'e Bulaaya, kubanga buli waagendayo byayogera. Ebyobulamu ebibi mu ggwanga Uganda bye bimu ku byagala okulemya Bobi Wine okuddamu okufuluma, kubanga buli waagenda e Bulaaya byayogera. Naye abange, wawaayogedde obubi, kubanga bwabanga bakuwadde emyaka 20 n'okudda waggulu n'olemu okubaako enkyukakyuka gy'okola, ogenda gikolera mwaka gumu oba 2 oba 5. Yabange, bagamba tuli balabira ku bikolwa byabwe. Ebikolwa byonna bye tulabye temubaddeemu kirungi. Bwe tubanga tukuwadde emyaka gino gyonna ne tutalamu kikolwa kirungi, bwe tukwongera emirala munaakolera ebirungi? Oba kubanga wali wakulokoka waalibadde walokoka dda? Naye weerabira ekigambo kimu, ebiro ebiro byo byaggwaako era ke kadde olekulire Abannayuganda babeere n'eddembe lyabwe. Baganda baffe abaafudde Omukama abatuwere ekiwummulo eky'emirembe. Ttuluppu endala gye batutte yeyongera okubagumya, kuba nabo tebamanyi kigenda kuddirira, tebamanyi mbeera eriwo. Omukama yeyongera okubagumya. Abankumira atakumira mpeera, abampeera ebirungi ebikira obukulu bw'eggongolo, naye omujjaka data abanyongererewo ebirungi lufukunya. Tuddingane nate olunaku olw'enkya, mubeere bulungi, mweraba.